Kano akabiina lwaki mba sikaleeta Maama, mu nina bantu? Obusungu, naye buli lwotambula otimpulira nga oh, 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 oh. Tugenda mangu eka. Eh, obadde olowooza sikwate? Ogenda otya n'omusajja w'eggaali? Tugambe bukya Gwe tolabye omubiri? Tugende waka. Kati nze agamba biri nga ngaleka nga ngenda nakano eno sha. Sirya. Bw'oba ggwe Sirya. Nga ndekawo enkota nga ngenda nemukene. Ne maama, olumu onnyiiza, ate nendaba nga Mwenkwagalira omwo. Banaye, mummy. Angi daddy. Amaaso go nga gazimera. Andage. Oba mpita omudokita? Ah, ah. Nedda mukulu, gwabisobola. Njagala mukwano kati. Aje. Asula bulungi, asula bulungi. Ah. Bannange mwena mwena, tusanyuse okubalaba. Mwebale kusupportinga Mickey Seems Too Funny. Teekako nti mwami wange. Omwami wange. Ah. Big Katiko, please say something small and okay? Tell everyone. Say thank you. Thank you guys. Thanks everyone for coming. Yeah. Omukulu, woba okooye tuula. Mpola mpola, eh? Ah, bannange, bano abavubuka nabasaba ewaabwe omwezi mulamba, mbadde mbeeranga nabo nga tusula mu woteeri nga twagala kuyiiya kisinga. Olwa time tetumaze, tetuzanye skit zimalayo. I believe mulina be mutalabye, naye okusooka njagala kaleera vaayo. Banaye, senga si kaleera, senga ebyo ebiri ku screen, naddala graphics, senga teziriiko, ge mazima. Mazima. Eh, so banaye, mbadde njagala mukubire ku baana bano abato abalina ekirooto engalo ya abaana bano. Nabagamba nga ngenda okukola show eno, ne mbagamba show gye ngenda okukola tetugenda gaggawala, naye njagala tulage abantu mbu tusobola okubaddiza lwe tuliddamu otegeka ekintu nga naffe twagala okyusa obulamu, bajja kujja mu bungi bonna. Okay, thank you. First of all, guys, you should have a look at this team. This is my team. As I was saying, I've been with these guys for the whole month. I went, talked to their parents, and they were like, "Okay, go ahead and be with them." Rita, Ronnie Aso, Ibu, Karela, Fadik, Fadix man, Fadix simanyi kyakugamba muganda wange. Fadix, buuzaako ku bantu kuba banaye mulaba bulabi just video, naye omuvubuka ono njagala abuuze ku bantu mwana. Abantu banaye, kukubire ku Fadix engalo mwana. Fadix, buuzaako ku bantu. How are you? Have you poo? Banaye, amannya bampita Fadix. Sije oba njogera agaddala. Bampita Semakula Fadix, ndi musajja wa Lugave, ndi musajja Muganda. Look at this team. This is my team. As I was saying, I've been with these guys for the whole month. I went, talked to their parents, and they were like, "Okay, go ahead and be with them." Rita, Ronnie Aso, Ibu, Karela, Fadik, Fadix man, Fadix simanyi kyakugamba muganda wange. Fadix, buuzaako ku bantu kuba banaye mulaba bulabi just video, naye omuvubuka ono njagala abuuze ku bantu mwana. Abantu banaye, kukubire ku Fadix engalo mwana. Fadix, buuzaako ku bantu. Naye nga temwerabira bambi, mwebale ku n'ebigambo bimbuze. Mwebale kwagala Miki, mwebale musupportinga ne ttiimu ye, mwebale kujja mbungi nnyo bwe mutyo, mwebale butamuswaza. Bannange, bane, Miki oli wakabi, Miki oli wakabi bambi. Nze Miki, naffe mujje Ebonies musupport. Bane, ebigambo bimpeddeko essanyu lingi. Miki neyanzanya opportunity ne okunfuula coordinator wa show. Thank you so much. May God bless you more and more. You give me a big hug. Mazima. Ah, waliwo omwami omu alina mukyala we naye mukyala we abadde tayagala ng'asule mu wooteeri gye nali nafuna ng'amugamba komawo ewaka naye ng'amugamba nina future omukyala ng'ayomba kati nangamuga jangu omwami ono mbadde njagala ayogereko eri abantu katiko katiko. Yes, sir. Did you poo-poo? Eh? Mujebaleko basuuli banyowe. Amanya n'eddoboozi nze Mbogo Abdurahim. Code name Katiko. Kamashroom. Eh? Kitegeera. Eh, naye singa kwa kwebaza neera Miki nsiima nnyo ate neera nja kujja mukwanjulire. Aa si yono, aa si yono, nja kujja nkwanjulire omukyala gwe bayise Mariam, nja mukwanjulira, nja mukwanjulira. Aa tujja kwogera nga ffe nga ffe. Naye nga amusinga olw'okuba ekisooka ni musajja musiraamu, haki zirina kubeera ezo, haki zirina kubeera nnya. Agala nnyo maama webale tufumbira kamere n'okateeka mu konteyina emyezi gino ebiri gyonna ng'ogamba bannaye omwana wange ng'akozze. Maama azaala Saidi oba maama waffe nkulaba oli eri maama tukwagala nnyo, tukwagala nnyo bannaye baganda bange ku lwabwe mbadde baganda bange ku lwabwe mbadde nsaba boogere amannya ndowooza ndeete omukyala ensi emulabeko. Amannya gange nze Brenda Eastern Queen. Bannange tusanyuse okubalaba mwenna, mwebale kusapota. Ki ekigenda mu Mwebale kujja kusapootinga Mickey Films TV. Mazima. Aje. Asula bulungi, asula bulungi. Ah. Bannange mwenna mwenna tusanyuse okubalaba, mwebale kusapootinga Mickey Seems Too Funny. Teekako nti mwami wange. Omwami wange. We don't retire. Oh my DJ, DJ, let's go. Hey, wamanya tetubonge. Hey, one two, wanika mikono wote mikulawa twabe. Hey, wamanya tetubonge. Siba uli abano. Wala na wereka wereka byonna byoliko mbagambye. That's the beat the flow. No matter what byonna byoliko. Bagalamika mikono ziriwo twabe. Ono yekka yabigonjoola. Ani gito. Ono yekka yabisungulula. Eki munyimbiramu. Hey. Thank you so much. God bless you. Oh, my DJ, DJ. Omukono guba twama. Wamanya tetubonge. Katonda yatuwadde kikibombe. Sairo ya kikibo. Akalulu ka Miki kaliwa. Wamanya tetu. Katonda yatuwadde kikibombe. Sairo ya kikibo. Hey, enzumi kikibombe. Gwereka byonna byoliko mbagambye. Pole DJ. Tukubire DJ engalo ez'amaanyi ebintu ebimu bigaana. Amina, thank you so much my brother. Blessings. Katukome wano. Pole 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 DJ. Neyanza taata. Amina. All right. Kakati nze kankole omulimu gumu nve wano ye. Eh. Omukulu kiki? Omutoora.